Oliku Ugandan Lifestyle okola chamanyi nze waswa Emmanuel mugamba mutya mikono jaffe je musinzira mbabuza ko ne matumirako amulinyala Yesu Kristo muli mutya kansubira omukama akuma buli omu woli obulambugamba ki nga buli jo in a special edition tuba tukomyone byansi reloaded of course mbeera waswa Emmanuel okutuusaako buli kimu ekyetaagisa saako ne team yonna ya Ugandan Lifestyle okuli Wycliffe Edgar salina abasigadde mwebali nyo mulimu gwe mukulu gwanga mutuusaako abantu ensonga za byansi reloaded mbabuuzaako omukyala Agnes Rwakatale oli Bungereza bagamba batya be Bungereza mujye baleko gye mukwasaganya nkutumiddeko nnyo in a special way mukyala Agnes Rwakatale how you doing okuva UK nkulamusiza nnyo ndabira abe UK ondabire post prime minister muyani Boris Johnson yes omundabira kale then nembuza ku mukyala my friend sister agamba ki sister Rose how you doing Rose Gamianza nawe nkutumiddeko in a special way sister obulamu bulungi let me hope you're fine oli Canada then abasikadde mikono jaffe gyenjawulo Tatiana Sara nkutumidde Sulaina Muhammad nkutumidde Nanziri Helen nkutumidde Nachanzi Rahiru nkutumidde Arafat Mukasa Rehman Nakato muli bangi mwe bali kubeerayo unaku olokusatu of course tulwa jebya gwera ate kulomukaga eba episode mpya nga bulijjo atuli ku nsonga za kawadwa Innocent no mukyala ya Innocent kawadwa no mukyala wini nsonga muzimanyi kawadwa nsonga manyige kisajja gaumtabukako ali awo yego nzagala kubwasa mukazi omukazi asiba mugobaganya tamalako mu kisenge nebirala anyway let's have a look waje byagwera tulabe nsonga zino je zina gwera nze wase Emmanuel abeno kodi je bale ko nyabo kale munaye bade nsaba kujja kumune kubuza kunyumya ko nawe nsaba kogera ko nawe ko Ato yoyo chichi. Ato fayo ono muntu wange just katono nyoke nkwagaza sikanene. Onzikiriza? Tia nguna yemnai. Nze bintu nda iyo siyagala. Akatono nyo. Nzikiriza mune je tuogeraganye mu konga abantu abakulu katono. Sinza kubangera simaze gajabuze. Kale tulira ka. Je bale ko nyam. Kale se. Nsanyo sonyo ku kunza kunyaniriza wana. Kale se. Nengo chichi ngo tumuzo bukambe bunji. Bwenti ya wena kulo bandi mubihubi. Nti chengambi, sinacho kira kecho. Ye. Kakati munange. Manya gogo mchala wini. Ye nza sebu. Obado gambachi. Ntize wanontumi duwako, mze ni mkwano gwa bao. Bao wange. Ni mkwano gwa bao. Bao wange chi. Kawadua. Kawadua. Ye. Newa nange. Ataka manyiro musosoza we mwali komye. Aleka manyiro munange. Kati bwo kuvadinga bagamba anti kawadwa bawo wange. Kawadwa bawo. Siye msajja akwagala. Nze? Yeye. Nze wini? Kawadwa siye msajja akwagala. Sasa anjogolati. Karan se mwega na kweganya ati kati. Owai. Ati na usagala onnemereko. Ushitegede. Gwe bwoba omwagala genda omwagale. Ate nyiza omwagala. Kati kiki? Anti omulumirirwa. Kati nga gwe amulumirirwa genda omwagale. Gyatubeere serious ku nsonga zino. Kawadwa akwagala, kawadwa akozesa kukola buli kimu ekisoboka kyonna kyonna okulabika nti akuwasa. Naye oli awo omulemeseza obulamu. Wawula ate osesa. Mulemeseza obulamu? Ye. Bulamu kikaki? Tomufuddeeko. Kumufu wako ntia nzamu zara. Oli muko lako ukolezi mikolo biru. Mikolo biru chikaji. Mchala ui njatu vene sida sikunsonga zi. Musili mkuseka nzi. Zedume doa anu zize kunsonga. Sebo nzaseka. Anti olabi nsinika. Anti mkulabi oseka. Mbande manjiga na maka gange. Oya galambira wontu guvali ine nyumba yange. Oze no kuingiri osabia busari. Kati atota andise kumanyira. Ase kumanyira. Kwenye kaji wadeo geriba ni mbaivade mazemu wa mami. Nange ni mkuu ulidansonga za mwami kawadwa. Oli mkwe fulanga ataziraba.
kati kankubulire kitufu kawadwa nabera kona yenga akyali mu mbeere ye yokweyiya nesawa ye sawa yakati sina budde bwa kawadwa andi kati wakitombulira amazima ntomwagala lwaki omulemesezza okubanga wali nakoowa abasajja nakoowa kubemi nakoowa abasajja wakoowa lwaki omuleetange waka omusajja akulaga obulamu bwa bwagala ayagala kuwasa ne wankuwadde omusinga ssente kitegeeza ki nze kaulas kale ebyo byaliwo ate nno byadde kubanga nze mbadde mwerabidde n'omwerabira gonzi jukisa ate nga omuntu gw'okyaza nobeka naku gwewerabidde ati kati mukyaza gwamuwerekera siwe guli sitabeera wano tajja wano nze simula tagenda kuwasa sali munteekateeka ya kuwasa buli kimu kyakola naye nayo nindabye bwe abalogo abandoga bali waggulu nnyo bali ku level ya waggulu nnyo kubanga nze wini kawadwa ampase nnawula bakijja lwaki tombuulira amazima otomwagala lwaki omubuzaabuza ku bituna byejjakola omusajja gw'ofunza n'akufumbira n'akulabirira n'atukana okunaaza ebigere ate nawe uva mu kusaaga ekyokunaaza ebigere aba ku mulimu asasulwa yetabedde yagamba nti analiza bwerere okunaaza teyandibadde nnyo nga nsonga kambuuze ye yakugamba ajja n'akola emirimu n'anaaza ebigere kale musiru najjawo n'addawo n'aleedde buka n'akubuulira ngeera nemunaaza ebigere na era kyasaana omusajja agenda okuwasa kwesamba oti amaaso olimu kumwogerera kale singa okuntabula kiri kimu tokoma ku ekyo ogattako n'okuba ngaomugattikako n'omuvubuka omulala mugattika tomugattika n'omuvubuka omulala muvubuka ki omuvubuka abeera mumaka gwano omulala wokolera omuwanvu kawadde oli lwavaawo gwokyaza yakugamba oba gw'omuggulira andi ze nkugambye oza simumanyi anti gwe wamumpangira kyembuuza nedda owakana muti ovubuka tolina omuvuka gwetambulanze simumanyi era simumanyi kugambye simumanyi twala byange wini wanji kyogaza yagana esima ebibi njogerako omuvuka innocent tomumanyi ani innocent tomumanyi innocent tomumanyi omuvubuka jja wano nga kuwadde taliiwo tomumanyi innocent ajja wano omuvubuka omuwanvu ajja mumaka gomuno nasula namu tomumanyi olanza omwegaana bwenawe kati kyekyakuleese eyo si yansonga enkulu kyenjagala omuvubuka gwoliko talina future yo kyekisooka kya byonna akula bukuzi sente zo akola kimu kyakwebakako kati gobadde oteesaki lowooza ku kintu kimu kawadde mbuulira amazima oba yagala kawadde omugambe oba tomwagala lekera okumuzanyisa n'okumalira obudde bwe kati ogiridde kawadwa ogiridde innocent andi se nkugamba osale wakati wa innocent ne kawadwa kati ku byonna oyagala ki innocent njagala ekigambo kiri kimu ku byombi oyagala ki njagala kawadwa olekera omumalira obudde kyenjagala bw'oba omwagala mubuulire nti omwagala bw'oba tomwagala salawo ekituufu kiri nti simwagala kati salawo nkugambye n'obuvubuka gwe weesibako otukatuka n'okwesibaku omuntu akuba n'empi wano ku sente ezisokalwanira ekyokunkuba empi ekyo si nsonga kubanga nze gwakuba ate akuba ggwe yosanzeeko lubaleki n'omutunuulira nga awozaobuza osanzeeko lubaleki nze munaye mundeke n'omuntu wange nze mmanyi kyemwagalako era ekyawula mukawadwa nakizuula mu innocent kati wekibange oyinza okuddawo n'olowooza nti fyukya byebiki nze oli yansanyusa gwenjagala kitwala okuva ku nze nze wini nze akugambye nti innocent ye mwana kwenfiira ati kati kawadwa mugambe nti kati kiri olebe kumalira budde kawadwa mugambe gwe wazze ku lwa kawadwa si ekyo ani naze kugamba ati kati wazze kuŋŋamba nga obwangu bw'okozesezza okujja okuŋŋamba bw'oba okozesa okufuluma ennyumba ogenda omatize kawadwa nti wini sikiraasiye ebyo byaliwo byali byadda guno omulembe mulala nnyo kati lwaki okyamukkiriza okujja mumakaago lwaki tomugamba n'agenda genda omubuuza nali mukubiddeko ku simu lwaki tomugamba n'agenda nali muyiseeko bwajja ki tomufulumya nze mba muleese lwaki omalira obudde kyekisimu mugambe
bichi. Aja fuka houseboy olo kwa mkwese milimu. Akole, ichu chasobula. Imi chasobula, taita chila chasobula. Na nawe. Kati mbubula mbola wanga innocent yasobu uvedamu. Hey. Yage no buchusa. Kati wangambia gwenina yeka. Echitegiza sika gulini. Osaga. Kati hatem kutide. Kubanga, avuli la guakowa. Akubuli la kulachi. Katiyo yugolu mili waka wadwama nyaka wadaza analero. Saka lakuma nzamu zara. Mnamba kumulu mili. Mulu mili wachi. Nzamu zara. Yoko na biya gendeleze. Ntia. Biya gendeleze. Ntia. Ila ni mwa gendeleze nyo. Ujako endo msibumbula mungu. Nyo sina msibunawe. Ewe nao. Wala waza anti ya inobula mbo. Talina. Ntua. Okujo kuro kuzi sentezo. Ah. Echa sente si chikuro. Sente nzazi kola. Nzazi gaba. Sima ni na oyagala. Njagala kwa domo. Ah, oyagala sente tata. Nakumpa meka zolina. Zoli mkwe wanisa. Anti kati echikuogeza nti sente. Kawada mugambe chikamo chimu. Chiti, chiti. Watu yagala wala muwe. Mugamba akufide. Simu agala. Gendo mugambe. Ngabwe waze. Ngomru mirirwa. Saku yise. Saku kubide simu. Sina isa chirango kuledijo. Ntioba. Njagala gwe oje nkukole okolechi oyogere nange kubikwata kunze nani ne kawalo sina budde bwe sina budde bwe mugambe sibuyina era sibuyina siri bufuna ato kumanya nti siri bufuna ne bwendi banfudde omuzimu gwange tegusobola kufuna budde bwa kawalo nsonga zonzuri oli asena zuri wat ato naye nkwagadde munange kubanga oli muntu mugezi nkwagadde tata niwe gendeze bichokola erochiro wozi okonye atose sabanda yezegola nze nida bisumu atose sa esoka zo nzuri de niwe wetereze ze nkuhulira olabye ne unzise kale ntereza tata wetereze ntereza anti olaba ne unzise Andi kwa vile nusala wakati. Huku sala wuchi. Bosi gala na hii. Owai. Mwini wachi tuwambira. Miraka nkuvili. Ato tegira. Nzika ngele. Obwede chichenja gala. Kubangu mwari wano obudde. Nse ni nebi okola biji. Tale nzika ngele. Nde kamu na ya nzeneto ya zolu lenzi wange. Olaba Ba. Ba. Ya kusota gwe. Ateka nchichi. Kama gwe. Ani, okumana gade kwenda. Bayamba. Soko leke. Soko leke nda. Soko leke kakana. Bana. Gwe. Kasa jika kasi nika. Nda. Naka li nye. Soke mele kuko. Kakana. Kakana. Naka mbe turuwana nawe. Mkume nawe. Tura. Soko leke. Mzee, tura wakisi. Kanze mbada nja amuli nyamu. Ha ha. Soko kakane. Chucha agaro kuinya mwao. Ulinya mwenye. Mbusungu buji wati. Wangambi utia. Mstegi. Ane, chichi. Bila mkaka. Yaga rono. Atoma rono. Atoma kasa. Yaga rono. Soko lendeko. Yaga rono. Nenda. Kaka sama. Wangambi tokena mwana. Wangambi tokena mwana. Soko. Wangambi tokena mwana. Chitu wangambi tokena mwana. Wangambi tokena mwana. Wangambi tokena mwana. Wangambi tokena Nenda. Bora na nchi nao kakube. Usobora. Usobora. Hata kusobora chichi. Usobora. Checha kulese. Checha kulese. Ari nkorentia. Tobala bibabo. Tura wansi. Tura wansi. Sebo. Bade okusaba kakana. Kandi mwese ne mkuu. Ate ngo kuba wachi. Wamagendo kakube. Kakana. Kakana. Yebo kulese kulese. Uyongere no mama abana. Uyongere. Kakana. Njakucha. Kakana. Ari kano kena kuwani lati.
Ono musobora, gogendo kuba. Nyamusobora. Ogenda musobora, nyamusobora. Nyamusobora ngo musanya. Simukujja ko bujja. Nyamusobora. Simukujja ko bujja. Nyamusobora. Teka ina mama. Yakarobere mukakamu. Uliziganye. Kwenja kuri nyagu. Mukuru. Bisegera. Omuntu gwayagala kulinya. Yebawo no mucharo bado chimanje. Kutandika. Omanya tabade nga mucharo omanya banga yemaza naye. Nita. Ni wango bazibanga chinaye. Ona siye bawo. Siye bawo ono. Mwami kawadwa. Kawadwa. Siye bawo. Kawadwa li bawo ange. Akubulile. Ono goli mkuzanyirako. Orike chichamu. Omanya bude bwemaze nono mchara. Tisaye bude bwemaze naye. Orike chichamu. Tisaye bude bwemaze naye. Nengo no bawe. Yabade ngabera mgana baka. Gwa bade ngabera. Nzaba da gabera mu. Obade ngabera mu ndagi musura. Kankubuza ona kuna kasanga wanera ne kayingira eri munda. Chimburira. Akuri abazimuno. Ati wado charonda chakuri abazima. Ushitegera. Ona batenga bawo. Dilo wamusanga mu nyumba no loyogirako. Bwavanga o gubatenga boyfriend wono. Mbulira manya amazima. Ora yogera amazima nguri. Mubuli yakamata. Amazima ama ora ba. Huyo nao takutisa. Bya jadda myaka jadda. Ahukaye byedda sokali kakasebulu jinyo. Bwabadenga ofuluma mu nyumba muno ono siyabadenga jja. Oso unabo yagala omukyala muzimbire nyumba obere naye mabalo kitegeera. Tuyina musento yawo wa deneso nayo yawo yagala mukyala wa be yatenga tuyina manyi. Ye bichi byongamba. Kitegeera. Ubere sija sukusoke. Yeso koleke. Nenawo kawadwa okuleko okuswaza obuswaza. Ali ndombe takawadwa. Mkuitani. Rongo serinya. Mkuitani. Rongo serinya. Mkuitani. Rongo serinya. Mkuitani. Ava ko echali ulira bwanyi nya mandazi wajanga wano mini mja kuleta anga wajanga kola kulongosa nyumba ngo kuba wachi wama kakube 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 kakubuli anewe innocent mwana nawe innocent uliriza kwa mwege bye sirisiwe bye atoke na kula mutya Innocent. Onogoliko. Abadenga wachangaba. Mubadenga ovango nacha. Sibo kubadde. Kitufu nyabo. Bukubadde. Bukubadde. Ojukira onako luwaje wano. Luyakuita. Mukisenga ono msanga no mudiro. Ngagama tya wagenda kwa transport. Nagama tya badda kuyo mancha chiganye. Chigambo laliro kakasomuka zikoyagala. Bire muliko muli mkuoza chize nkubuli amasimo. Ono mukazi omulaba. Oizo kwa mwagala nnyo. Abadenga wachangaba bibi. Kato mkaka fumbuja wanzenu. Zee kugamba. Ntiaka roji kilo nako mkazo nulia kuwe simu. Nagama ni janguwa. Mwanya wabia gamba bitufu. Atika ni bionjo kila vya suri ya ulimba uzazeni mkusaga. Ayogiri. Ayogiri. Kato mkwata. Kato mkwata. Ayogiri. Ntiaka robele mkaka mzee. Mkaka mba sige na kutahasa. Nkuhuli ya mazima. Mkaka. Sige na kutahasa. Mkaka. Orunako mkazo nulia kuwe simu. Nagama janguwa no iwaka. Nagama javadako no msango no mtewe. Ulijukila. Ochimanyi tiyadi akamala okulema okubeera ne mbaawe mu kisenge. Ono yali amedde omumatiza kwe kutumya. So mubulira amazima sibe gwali. Obulozi obadde ng'omwagala weka. Waliwo ky'onjagalako. Mbulira amazima. Naye wamala. Ate nti njogera masika gambye. Ndaga amazima. Kiki otalaba wano? Kiki otalaba? Si yonoono mu kisenge sibali bombi. Obusungu tebwava ono akakubira Simono. Siwe bwapa. Gana makamba de manyika. Katina obyavawe. Siwe bwapa busungu. Se watenda utonta kupira gana makagange. Ndozo teke do mukazi goyagala. Neta kankubuza kibuze ya chimu. Ona ani gola bako wano. Wete kereze. Ali mukunaze bigere. Siyono. Oyo. Ichitufu. Siyono. Kati kambuze. Okunaze bigere musa. Gana makagange. Era yali anazanga mukozi. Tekisoboka. Yanga linga kampu itonde kati kampu itonde. Oh. Oganja kampu itonde. Tawu lulimi lwa nkozi zangu ototegera chichi. Yanga kampu itonde. Ngogambye kwate kubo otambule omvire. Kati chemba de yanguza. Yanga kampu itonde. Mune itondera kuchi. Nti ugane kunyeziza. Yanga kampu itonde. Tambula. Yana, don't know about Kaja. Oh, it's only a game of Jabby. I'll support your eyes. I saw Kunazel get it. See you on the Gorim Kunazel get it one.
n'ekitufu kyekiri waawo wakati yogera yogera ate nja kusata mwana okitegeera nakuwaana bade ovaako Wanda don't vacu. I think Nazanga, you get a massacre. I'm going to go. I'm going to go to the house. Hey, Nariko is ego. Come on, Let's go. Yes, I'm going to go to the house. I didn't know what Sagar on Pogani. Ate no muntu okuwa omukwano. Yebingi. Ate osesa. Omukwano kyeki? Yago manyi bayita omukwano. Kyeki? Omanyi bayita omukwano. Omukwano obadde ng'ombuzabuza. Omanyi bayita omukwano. Omufumbye emmere. Omusibye enjala wano. Tomufaako. Bw'omala ng'omusibako omusajja omulala. I don't know what I'm saying. Bwake nyini gwe stan.
Soko kakane, kawadua, jaga wabili mkaka mkusongezimu.
omukazi oba yakulembe okulabira kyesonyi wekyo ate ka takulemba okulabira wo ulo balina bugo wamaku ogenda bwenzi bwenzi ekyo mwakola kikyamu nakugambira innocent omukazi goli mukuwagirako omukazi mukadde katoraba kubali bakayamba mukadde kitegeera mukadde ekyo kyoba omusonjeyagala omanye kimu kyabadde akola bbaawe agenda kikolaanti buli kimu kyabadde akola bawe kijja kutuukako ng'omusajja mumalira obudde fo kyomugulira amazima tetomwagala paka lomutusa kukisenge natuka n'okubanga ngo naye nga bino byonna byebakoteza nabirowooza kati nali gwe kankubuuza nali nkugambyeko nti mwagala obadde ngobeera kinaye wano obuddewonga mukozi omukozi gwabadde nga waganzikako n'omwebakanaku ng'oza ntomwagala wali wadde wamugamba dda nakufiira ogwo musango musango gwennyini musango ki bweguba musango lwaki teyaloopa naye lwaki tebava mu nyumba muno kafulume katuviire ngani igwe ngani wekawadwa ngani fuluma enyumba eyange lwaki tewangobanga ku buliri wali muna mufulume ate kati ku buliri singa wali osobola okumalako wali badde toliiwo ate lwaki tewangobanga anti kati era ekyakugobya ekyakugobya oyogeza amaanyi naye maka gogereza mumanyi sigago kinyolayo ngaokimanyi wama buli kimu kikyo tofaayo maka sigago ate webadde nga wabbi bintu nebagenda okukolaazimba sebo asinze nagazimba naye sigago sigago ono mwoba ogolera sigago amaka kati gooyo nze omanye ndi mukwatangola akanyenya enkule koolese amaka gaako abadde nga bbaawo bawani omwono bwavaawo ng'onajja lakubaganyokkiriza nzasooka tebannaye bye mulimu nze ebyange bye mbibagambye ebyo nana byolowoozaako time ejja kutuuka bagobe maka ekyo nkikubulira amazima ono gwoliko omukyala mukulu ekyo nkiddamu gwe ebigambo byange nkugamba kino nkyogera olwaleero luno buli kyokola kijja kumala kikuddira andi ze nkubulidde gwejja kuloza nti wafunya nno bino byonna bino byansi era bisigala ku nsi nkubuulira amazima bino bya ku nsi omusajja wa bano ojja musindika omusajja mutwala empolampola mpolampola omusajja mutwala empolampola kitegedde kawadwa ensonga ozirabye omukyala mwesonyiwe nze nkubuulira tokyasobola beera naye tokyasobola beera naye kyosooka okiwumulemu okakkana ononyeyo omukyalo omuki omulala that's the best way ebeera edowoozaawo za musima yewagala kutta muntu nawe ogenda kutta ze nkubuulira amazima embeera yeeyo manye obusungu bukuluma nenaku ekuluma obaddewo nnyo ngaomukazi omwagala tokya nakyogenda kukola kyo kite kyesonyiwe okitegedde njagala ogume obeere ngaomusajja guma ebyowooza togenda kufa siye enkomerero omukazi takyakwagala kyo kyesonyiwe okitegedde obulamu bwa nonya omukazi wa kilaasi yo nonya omukazi wa levozo obulamu bugende mu kirala kyokyoka kyeyinza okugamba ze nkutadde bwodda mukwesi lwazi ojja kufa nze nkuwulidde allright ensonga muzire bulungi nnyo ensonga muzire bulungi nnyo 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 mwami kawadwa bamugobye bamubulidde amazima tomalaako oli kino oli wambwa ne bamufuutula mu kintu naba ngaakivudde Bronze Construction ebeerawo okuba nga okutuusaako buli kimu ku 078 nabagaana okumala gasindika meseji kuba obuukinge ensonga z'okuzimba tobanga gulamu envu mu katale abazima mu kimu ekyo kitegeeza namugosa fiona akutumidde angel nsubuga nkulamusiza sandra mariana bitamisi nakitto kabaweza ruth ani omulala shila flower awali omukwano gwange mukita mary's blog uganda mary's blog uganda oli otya kanzubire gy'okwasaganywa giri bulungi blog oyo akola ku bya makeup nkulamusiza mary webale kubeerayo wanono waliwo ekyokwiga kyamaanyi era nga ekyokwiga kimu nze kyentwalamu kyetusobola sharinga ffenna okwagala tebakukaka ya okwagala guba mutima that's what I think okwagala tebakukaka omuntu nga si wakwagala ne bwe weegonza emeka buli lwe weegonza ennyo olwokuba oyagala okuwangula omutima gw'omuntu owunzika gwalumiziddwa
yeso ne obo genda kuwano ne obo inakuyagala bora babiganye tosika kuja kudda munjoka aba maziga gwokabiriranga eri ali eri mukuseka gwolajanira abereri gwakulumya omutima n'omutwe ya abereri ngobulamu ye yagala obo kitegera so bomanyanga te bitibwa bose mutagenda kuagala towe gumia abantu mutabulya nnyo mulimba oza namuchusa namutereza you know tewe gumia omuntu akulagiranga oti gundi I don't need you towe siba nyombula mbwa muntu because bino byogenda okunzikira obero miezi ne miezi nga goba kuloza ko mukizibu obo kitegera mbere ogimanyi girlfriend abero nga kuloza ko mukizibu anonya ka sentent emwange jali ka mukubire first priority ye abako no mtu wakola chikati bino kawado byali innocent nga yakwasaganya ensonga bwana ka sente kawado msaje watunga roze bakuoza anju usimula bigere you know kunaza ako wakwata bino bempi so atweberere nga omanyo omuntu anya akwagala tolinda bintu kuno nikakupira miaka myake eno okwana okwana muchi kwana mwezi gumwe bintu mtu bwagana uvona nonya klasi wokola chi oja umuntu atakwagala the first point abagenda kwagala ti ochitegeda anyway nze wa Emmanuel mwe onyoka nga mtu goberede namu abakutwagira mwe naku byansi ne project sine zili ambyansi mwe onyoka nga mzi goberede mukoze cha manyi tongero bebaza mwe namu tuwe kumirako nze wa Emmanuel mukoze ne digawe Cliff Sally ne team yonia lifestyle.